Mulinya lya paati line lya mwana ne lya mwe mutuukirivu. Amiina. Abooluganda mwasuze mutya nno. Katonda tumwebaza oyo atuwadde obulamu. Twesiimye. Ffe be zikyakubira enduulu. Awo nno mbaaniriza nnyo mu kwebulya kwaffe okw'olwaleero. Ku lunaku luno olwa Mmande. Ennaku z'omwezi ziri 30. Omwezi ogwagato nnya January. Omwaka 2023. Lunaku lwa Mmande. Mwiki yaffe eyokuna mu budde obwa mwaka. Kale nno mbagaliza okwebulira okulungi ku lw'ekigambo ky'Omukama kino ky'atuwadde. Essomo erisooka livudde mu bbaluwa b'Ebbulayi omutwe gw'11 olunyiriri lwa 3:2 okutuuka ku lw'4. Abooluganda, era nnyongere n'obudde bumbula okunyumya ku Gideon, Balaki, Samusoni, Yefete, Dawudi, Samweri n'abalanzi. Kukkiriza kwabwe kwe kwabayamba okuwangula engoma, ne bayisa bulungi kwe kusobola okutuuka ku bye baasuubiza, ku bye babasuubiza. Baasobola okuggala akamwa k'empologoma, omuliro ogwajjanga n'amaanyi ne baguzikiza, ebyogi ne babiwona. Abataalimu maanyi ne gajja, ne bafuuka bazira mu lutalo. Abaali babalumba ne babalaba mu nkoona. Abamu baakomawo eri bakazi baabwe nga bavudde mu bafu ne bazuukira. Abalala bakkiriza okubonyaabonyezebwa ne bagaana okuteebwa basobole okuzuukira ogwokubiri mu bulamu obusingawo obulungi. Abalala baasikambulwa ne bakubwa ne babasiba mu makomera n'enjegere. Baabakuba amayinja oba ne basalwamu ebitundu bibiri n'omusumeeni oba okutemwako omutwe. Ne babungeeta nga bali mu maliba g'endiga n'ag'embuzi nga tebalina kantu, tebaaliko ke baafuna wabula okuyisibwa obubi. Baayitirira obulungi kwe kuva mu nsi ne balaga mu malungu ne mu nsozi ne mu mpuku ne mu mpampagama. Abo bonna bazira mu kukkiriza naye tebaafuna kyali kisuubiziddwa, anti Katonda yali atutegekedde ffe okufuna ekisingawo obulungi, nabo tebaali baakukituukamu wabula nga bali wamu naffe. Ebyo Mukama yabyogera, Katonda yeebale. Katwebulye ne Zabbuli 30, olunyiriri lwa 22, 23, 24. Ekiddibwamu kigamba, muddeemu amaanyi mwenna abasuubira mu Mukama. Muddeemu amaanyi mwenna abasuubira mu Mukama. Evanjiri evudde Maliko, omutwe ogw'okutaano, olunyiriri olusooka okutuuka ku lwa 20. Mu budde buli, Yesu n'abayigirizwa be baagenda emitala w'ennyanja mu nsi y'Abagerasa. Bwe yali ava ati mu lyato, amangu ago omuntu aliko sitaani omugwagwa n'ajja gy'ali ng'ava mu biggya. Yali asula mu biggya nga tewali ayinza kumusiba newandibadde n'enjegere. Mirundi mingi yateekebwako mu masamba ne mu njegere. Enjegere n'azikutula kutula n'amasamba n'agamenyaamenya. Tewaali ayinza kumusobola. Bulijjo emisana n'ekiro yabeeranga mu biggya ne mu nsozi ng'awowoggana ne yeesala n'amayinja. Olwalengera Yesu n'adduka nako n'amusinza n'awowoggana eddoboozi ddene n'agamba nti, onanga kiggwe Yesu omwana wa Katonda ali waggulu ddala. Nkwegayiridde nnyo tombonyaabonya. Nkulabidde Katonda. Kubanga yali amugamba nti, mwoyo gw'omugwagwa va mu muntu ono. N'amubuuza nti, erinnya lyo gwani? N'amugamba nti, je ly'erinnya lyange kuba tuli nkumu. N'amwegayirira nnyo aleme kumugoba mu nsi eyo. Awo ku lusozi okumpimpi waaliwo eggana ly'embizzi nga zirya.
amasitani negamusaba negagamba nti tusindike muggana lyembizzi mwe tuba tube tudda. Nagakkiriza negavaamu negeefubitika mu mbizzi. Eggana eriweza embizzi ng'enkumi ebbiri ne lifubutuka n'eddalu lingi ne zeesuula mu nnyanja ne zifiira omwo. Abaali bazirunda ne badduka ne bagenda babuulira ab'ekibuga n'ab'omu byalo. Ne bafuluma ne bagenda okulaba ebifuddeyo. Ne bajja awali Yesu ne balaba omuntu oyo eyali ajeezebwa Sitaani. Yali atudde ng'ayambadde, muntu mulamu. Ne batya. Abaalaba ne babanyumiza n'ebyali mu Sitaani n'ebyeyali mu Sitaani nga bwe byagenze n'ebyoku mbizzi, kwe kugira ne bamwegayirira ave mu nsi yaabwe. Bwe yali asaabala mu lyato eyali ajeezebwa Sitaani n'amwegayirira bagende bonna, ye n'atamukkiriza. N'amugamba nti, genda ewammwe eri ababo obanyumize Omukama ky'akukoledde nga bw'akusaasidde. N'agenda n'asooka okubuulira ab'e Dikapoli Yesu kye yamukolera. Bonna ne bakyewuunya. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo ono bikomye. Ayi Kristo ogulumizibwe. Bannange sikirabanga yamala akiraba. Ebya Yesu tebiggwa maluggya. Yesu awonyeza omusajja eyali ajeezebwa Sitaani. Naye ekyewuunyisa bw'abuuziza nti gwani, Sitaani amugambye nti nze jje, jje ly'erinnya lyange kubanga tuli bangi. Oluganda, obadde okimanyi nti omuntu asobola okubeera awo ng'ali mu Sitaani naye nga Sitaani amujeeza w'amaanyi obwenkanidde awo? Batugambye nti bamusibanga mu masamba ne bamusiba mu njegere byonna ng'abikutula, njagala osiga ekifaananyi. Naye Yesu amukakanyiza. Kakati abooluganda baagalwa, njagala okubagamba enkya ya leero nti tulina Katonda ow'amaanyi. Mmanyi mukimanyi, naye Omukama ng'atukoledde eby'amaanyi twalibadde nga twebaza ne tumusiima ne tutateekawo obukwakkulizo. Kubanga ndaba nti ate bano bannyini mbizzi bo ate ekyewuunyisa batunuulidde ludda lwa byanfuna. Ekyamazima mu bw'omuntu loose ey'embizzi 12 olaba ng'eba nnene. Naye njagala tutunuulire amaanyi Yesu g'alina nti asobodde okugoba Sitaani oyo n'ava muntu ono. Nabo ne bamwewuunya, bamusanga ayambadde ng'ali awo atesenga ga lubiji, yenna kakkanye, ne bakyewuunya. N'olwekyo n'alisuubidde nti ate era be bamu be baalibadde basobola okukiraba nti omuntu alina amaanyi agakoze kino nti ono amuwonyezza, asobola bulungi nnyo okuzzaawo embizzi ezo, abantu bano ne baba bulungi abadde batidde mu byenfuna byabwe. Kino nno kindeeta okukkiriza nti tusaanye tubeere n'okukkiriza mu Mukama. Katonda asobola byonna, ayinza byonna, alina byonna era amanyi byonna. Bannange tumwekwateko. Twetaaga okwesabira tubeere n'okukkiriza okwo. Wazabuli agambye nti muddemu amaanyi mwenna abasuubira mu Mukama. Bwe tuba nga tusuubira mu Mukama, tukkirize nti ayinza byonna, asobola byonna. Twesabire nneme y'okukkiriza. Okukkiriza kwe boogeddeko ne batuwa n'ab'amaanyi nti ekibajjukisisa abantu ne babeera nga babajjukira. Era ng'oli omuwandiisi awulira n'essanyu okuboogerako abantu nga Gidiyooni, Balaki, Samusooni, Yefete, Dawudi, Samweri n'abalanzi. Agambye nti kukkiriza kwabwe kwe kwabayamba okuwangula eŋŋoma ne bayisa bulungi, kwe kusobola okutuuka ku bye babasuubiza. Kale nno olwaleero tutunulidde Kristo oyo alina amaanyi, awonya era nga asukiridde obuyinza. Tumusabe naffe atuyambe. Olumu ebintu bibeera bizibu nti ffe tutunuulira ludda lulala, oboolyawo olw'ebyenfuna, olw'embeera ezo ze tuyitamu. Naye leero tutunulire Yesu nti asobola okutuwa byonna kubanga asobola byonna. Asobola okugoba Sitaani mu ffe ate asobola n'okulungiya ebyenfuna byaffe. Ekyo nno kye tuba twesabira nga tutunuulidde Kristo oyo asobola okutwambaza amaanyi ne tuwangula, ate n'atakoma okwo n'alungiya n'ensawo zaffe.
olwalinza okubaako ky'okoze nga oba oli awo kikulese mu byensawo toyimiridde bulungi. Oluganda akkiriza nti tebaloosi, naddala kibanga kidda ku bya Mukama ojja kusobola okuddizibwawo kubanga Katonda alina amaanyi. Nsuubidde nti ono bwe baamuwonya Yesu n'amugamba agende anyumize ab'ewaabwe. Ate wakuba yabanyumiza, batugambye n'agenda atandikira ku b'omu Decapolis, obubuga 10 bwali bwetoolodde, bonna ng'agenda abanyumiza. Kitegeeza bwe tunyumya eby'amaanyi n'ebyekisa Katonda by'agenda atukolera, ate Katonda afuna abantu bangi abadda gy'ali, abongera okukakasa nti waali mu bulamu bwaffe ate afaayo. Oyinza okulaba ng'ono obaoliawo ekitayamba nnyo bw'ogeraageranye ne ku loosi y'oli, naye ate eby'omwoyo bwe bimala okutereera, eby'omubiri bigoberegamba biddako nabyo ne bitereera. Ono bw'aba yagenda n'atandika okunyumya ekyamuliko n'abaamulaba nga kibalaba ali, nsuubira nti ebibala ebyava mu kino byaleeta bangi eri Mukama okusinga obaoliawo n'ebibala ebyalivudde mu mbizzi ez'oli omu. Twesabire wano ndabawo akakubagano wakati w'eby'omwoyo ate n'eby'omubiri. Ow'oluganda, eby'omwoyo bwe bitereera, omwoyo ne guba mulamu gusobola okubeera mu mubiri omulamu. N'olwekyo tusobola okufuna ne tuddizibwawo singa tuba tuteredde mu mwoyo. Ye implication eriwo eri theological. Kale nno batugambe tuddemu amaanyi ffenna abasuubira mu Mukama. Oyinza okubeera ng'olina by'oyitamu, embeera yo nga nzibu, era ng'olaba okugamba nti sente ezo ziweeyo tereere oba okole ekyo emirimu gy'Omukama ng'olabye ddala nga ataasobole kuddizibwawo. Oluganda, nkukakasa ku kino kituwulidde, amaanyi Yesu g'alina mu kulwana okutuzza gy'ali n'okutuyamba tuve mu busibe bwa Sitaani, asobola okutuyamba wamma ddala ne tutereera ne tuba balamu, ate mu kunyumya ebyewuunyisa bye n'okumulangira nti ye Katonda ayinza byonna ow'ekisa, munnange n'atuddiza ekyo kye tusuubira nti obaoliawo twali ddibu lizzeewo. Kale nno twesabire tuzimbe obukristu, emirimu gy'Omukama gitambule bulungi. Yesu ebintu ayinza byonna ajja kutuddizaawo. Anti nammwe mwewuliridde bagamba onerwa omukulu lukira empima amaanyi, alagira bulagizi buli kimu nekitereera. Oyo nno y'alina obuyinza okulagira nze naawe obaoliawo abayita mu kusoomoozebwa, bubeere mu bwamubiri bubeere mu mwoyo, asobola okutuwonya. Kale nno nga bwe yafufuggaza Sitaani, naffe tuddukire gy'ali, afufuggaze omulabe ali mu bulamu bwaffe, atuddize amaanyi naffe tugende tunyumye ebyewuunyisa bye era tuddemu amaanyi nga tusuubirira mu ye. Nkwagaliza okusuubirira mu Mukama n'okuddamu amaanyi okusobola okulaba nti Yesu afuga mu bulamu bwaffe. Nze Father Godfrey Katose mwogerero okuva eka mu kya parish, mbagaliza wiiki ennungi n'omukisa gw'Omukama mu byonna, nga Yesu Kristo omuwanguzi awangula era ng'akola mu bulamu bwaffe. Mukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko okusigale nammwe emirembe gyonna. Mweraba.